Mugyebaleko mwenna abeekumidde ku channel yaffe eno Enganzi emanyikiddwa nga LN256 era nga tubasaba mugende maaso n'okugyegattako. Amannya mpitibwa Sunday nga bulijjo era ng'olunaku lwaleero nkuleetedde amawulire aga mwana mulenzi Abbey Musinguzi era ng'ono amanyikiddwa ennyo nga Abitex Promotion era ng'ono omusajja mutegesi wa bivvulu. Abitex Promotion we twogerera ebyessi birungi oluvannyuma lw'okusindikibwa kwa alimanda e Luzira gy'agenda okumala ennaku eziwerako ng'era nga wakomezebwawo ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'okusooka 2023 alyoka addemu okugasimbagana n'omulamuzi wali ku kkooti e Makindye. Mwana mulenzi ono avunaanibwa emisango egy'okuba nti yategeka ekivvulu ekyaliwo ng'ennaku z'omwezi 31 wali ku Freedom City ku Entebbe Road abasinga mumanyiiwo, era ekivvulu kino kyali kituyingiza mu mwaka omupya ogwa 2023 wabula gikyaggwera ekivvulu kino tekyasobola kutambula bulungi olw'okufiiramu abantu abaweeredde ddala 10 abaalusuddemu akaba olw'ekivvulu kino ekyategekebwa wali ku Freedom City. Mwana mulenzi ono agasimbaganye n'omulamuzi wali mu kkooti e Makindye ng'ali wamu ne looya we amanyikiddwa nga Lord Mayor Lukwago. Ne gavumenti nayo olunaku olwaleero evuddeyo n'ekubagiza abantu abaafiirwa abantu baabwe ku kivvulu kino ekyategekebwa wali ku Freedom City ekituyingiza omwaka nga 31 era nga nkugambye nti mwafiiriddemu abantu abaweeredde ddala 10 era nga gavumenti evuddeyo bw'etyo nayo n'egamba nti kekubagize ku bantu abo abaafiira mu kivvulu ekyo era ng'evuddeyo famire z'abo abaafiira mu kivvulu kino buli famire ne bagikwasa $5,500,000. Ago ge mawulire ge tulinawo olunaku lwaleero aga mwana mulenzi Abitex Musinguzi okuba ng'asindikiddwa ku alimanda e Luzira gy'agenda okuva nga ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'okusooka. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eno Enganzi eyitibwa LN256.